yatandika okulaba nga abantu bonna tabategeera bulungi. Agenda bamuva. Ngategeera mwana tategeera bakwano be ne gwabadde yeewayo ne balya ku sowaani emu agenda okiraba nga naye amwagalako bye si kyaliwe. Agenda okulaba ne gwabadde alowooza nti mukwano gwe nnyonnyonnyo. Bintu bingi nnyo nti jjukira kati eyo okubeera sita osinkana abantu bangi naye buli asinkana akusinkana jana smile. Kati kiba kyanjawo olina okuba nga oteekamu obwongo bungi okutegeera nti ono enseko zino zaaseka ntuufu oba aseka lwakuba alina kyayagala ekyanga. Kubanga eriyo endulu nga zigoba mubbi eriyo endulu ng'endala basanyuse byakufuna. Kati okwawula abantu abo ate kati abakweyuna ennyo kizibu nnyo okwawula nti kati kyatandikanga okubanga kimumenya nga abantu babadde asinga okubanga ayagala nnyo nga teza Mozella ebyo yalina abalabe within. Abantu abasinga nnyo bamwagala nko talent ye. nga si mikwano gye abasinga. Walimu abakwano be naye nga abasinga tebaali mikwano gye. Ate nange nakiraba amaze kufa. Kubanga nsobola okulya statement omuntu gy'osobola okukola nga kyali waafunenga naye ono yabadde mukwano gwa Gondi. Nenzira nenzijukira ne byabadde ayogera nga ne manya nti the time yatuuka Moze bwe yava mu bulamu bw'ensi ne ngamba sijja kuwuliriza sijja kunonooza Katonda yamanyi kye yasazeewo kubanja kwawukana ate n'abalamu abaakoze eki abasigaddewo nga tebitegeerekeka. Yalina obusungu bungi nga tuyinza okubeera awaka nga tugenda mu siriki kale nga kiro buli omu n'avaawo nga teri ategedde pulogulaamu n'abagamba bana tugende tucakalireko wa buli omu n'asirika ne musigalawo babiri kuba twalabanga nnyo firimu ne Moze yagalanga nnyo firimu enjogerere tulaba firimu naye ng'alaba nnyo documentary nga tubeera ku documentary kati nga bw'alaba akafirimu ne kamunyumira toyinza butakalaba awona okukanyumirwa alina mwana waliwo akafirimu ke nalaba njagala tutule tukalabemuko leero kati nga muba mu kafirimu ogenda okulaba kyali bamwe bonna babuzirewo firimu neggwa nemugana leero wa kati gwe engeri gyoba wawulidde ku bigambo abantu gye balaga nogamba tugendeko mu siriki tugendeyo ku musiriki ogenda mu siriki ng'abantu bonna babadde awaka bali nga gye bali wamu basanyuse banyumirwa naye nga Moze bamulese kati ate bwe tutuuka ne bavaawo buli omu n'abula onabagambye nannyini kifo abo abalaluke bazze ho bagenda kukyonoona abantu abo nga tukola nabo bawaka naye nga tebakyacakalana Moze nti abeerayo n'acyankalana naye nga tebategedde lwaki acyankalana ekitegedde kati tayimu netuuka nga omwana ate kati nga bw'atuukayo nakugamba obalabye kati nga baliwo bonna tebasobola tegeeramu ebyo mwogera ababiri ne babula ne baddamu ne babula buli omu n'akwata lirye ne baddamu ne begenda ate mu kasa oba mu bbaala endala kati ne mubeerawo ng'alina obusungu ng'abantu abo mwana alaba nga balinga oba baganda be ddala ebyaddala bakwano be ebyaddala kuba tugulula tulina nga abantu bangi nnyo ng'ate tebafuka ba Luganda nga babula awo wenyini mulina okukolayo kensobi waliwo abajja okujja beekubya ebifaananyi mulina obusungu bwammwe